abatu followinga n'okutugoberera ku social media enjala kubabuuzaako mbakulisa omwaka era ne weekend n'okuba nti economy bagigudewo naddala night economy naddala mu abatakaze n'abatigize naffe abalokole tubabaddemu overnight kyabadde massive naye okugulawo economy kitegeeza nti tuba tuddamu business okukola so yensonga lwaki ffe mu kanyomero kaffe aka advertise business oba aka business kuba ke tubaleetera abantu abakola business ez'enjawulo lwe musinga okuba nga mwetaaga tubaleeta ne batuwulira business ez'enjawulo tusobola okuzikola tutya tusobola okufunamu tutya okwewala abafere kubanga economy baba nga bagiguddewo n'abafere nabakozi bali very active so yensonga lwaki ffe ngaabatu mwe bazze Godfrey's Post mwe batufollowinga ku YouTube ku social media wonna nti segment eno twagiteekawo ku lwa business amanya kagenze Godfrey mwe bazze owa Godfrey mwe bazze Post then abali ku YouTube Godfrey mwe bazze abatufollowinga ku Twitter wonna ate nammwe abatufollowinga abalabi baffe batwagala ku Soul TV ne ku Soul Media yonna anjala kubabuuzaako olunaku olwaleero nno ttiimu yaffe etambuddeko ne tugenda eno Matuga right yeah Matuga ttiimu nnene natambudde ne Dorah Jimmyz na owekitiibwa DJ Jovan naye amuwerekeddeko tuyina afande benja naye ebyokwerinda binywevu nnyo kwegamba ttiimu yonna esitusa olunaku olwaleero naye nga olowooza tugenda wa oba wawe tulaga awe tuli tuli ewomusajja no kampani nnene yamaanyi nnyo bali mujula ku Soul TV n'awalala wonna aba KATS DEO of course wetuli olunaku olwaleero KATS DEO Survey System Limited yes bintu bindi bye bakola ndowooza bwowulira survey ekigambo survey owuliramu kiri kikwatagana n'ebyettaka ne plotis ne land naye nga apart from that ate waliwo opportunities ennene nnyo naddala mmwe abaagala okugenda ebweru okukola emirimu ne wano mu Uganda osobola okutandikira wano n'ogenda ebweru so yensonga lwaki olunaku olwaleero tusazeewo ne tugamba nti katujje tukyalire kuba KATS DEO Surveys Limited ate batubuulire tuwulira KATS DEO kati kye kiri common mu Uganda tuwulira bakola ku by'ettaka batunda plotis era abantu bangi waleeta n'abakweyanjula naddala abaana ababeera ebweru weggwanga be basinza okufuna ekizibu ekyo nga omwana agenda eri n'akola n'asindika ssente ze agenda tukka eno nga yali ayagala kugula plotis y'ettaka agala kugulira owa maama w'ennyumba nga ssente ze baazibba tamanyi nagwatandikira tamanyi yafuna ekyapa tamanyi ki so yensonga lwaki ndowooza wano tuli mu kifo ekituufu so ambadde nsaba weeyanjulire kuba tulaba ku mikutu gyonna ku Soul TV ku Facebook ku YouTube omulala ajja kusinkana vidiyo eno ng'etambula ku TikTok oba ku WhatsApp so abantu bonna beeyanjulire then otubule na wawe tuli ne ku sizine ky'okola n'amanya go abantu bagamanye njasooka kwebaza abalayi ba soloti emikutu gyonna social media ku TV ku radio ne programs zonna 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 mwebale kweyungira ku munnyo mwebale kwekuumira ku munnyo mwebale kutambula n'abamanyi amanya nga bulijjo Dogwashas Katimbo okuva mu KATS DEO Surveys Limited nga tusinziira wano Matuga okuweereza abantu baffe banji betuweereza banji abatuulidde ku mikutu gya soloti banji abatuulidde ku TV eza soloti ku radios mu Uganda wano ne mu nsi z'ebweru actually tulina following ninyo mu nsi z'ebweru kuba abaana banji nnyo abamu baguze wano ettaka abamu tubazimbidde abamu tubakoledde ebintu byebasinga okwagala so olwaleero bamukulu tumwebaze basazeewo bajje wano tubabuulire ebipya bye tuyina ku nsonga n'okubatangaazaamu kubanga obubbi kati bungi naddala mu by'ettaka baana abamu babafera abamu bababba obusente bwabwe bwabakoledde ebbanga nibwo bufiirwa naye nga ki ekireeta ekyo nti connection olumu bakolagana n'abantu abatali batuufu mu bizinensi ng'oggyeeko nga kampani zaffe endala z'owulira property dealers property agents ffe tuli ba surveyors era bw'otunuulira kampani yaffe survey tuli bakugu mu nsonga za byapa mu nsonga za byapa ng'oggyeeko property dealers biki kati ffe nga tetunnaba na kuteeka ttaka katale nti wa plotis eno etundibwa nti oba kino kikola bwe kiti obukugu bwaffe twasooka kuba ba surveyor
era ne kati gwe mulimu gwe tusinga okukola. Ettaka tusooka ddikebera kulinoonyerezaako kulaba lyetaagisa ki before nga tunaliteeka mu maketi. Kati fe tugenda okuguza ekintu ng'owedde pepa wakatukola ki tumuyina. Kati fe enjawulo gye tuyina, abantu abasinga bali mu bizinensi tamanyina kwawula kyapa bwe kifaanana. Bulooka tasobola nakunyonyola kyapa nti kati ekyapa ekituufu kifaanana bwe kiti, ekyapa ekikyamu kifaanana bwe kiti. Kati fe twewaayo okujja okuweereza abantu baffe mu Uganda, actually tuli baweereza ng'ogyeko ekyo collectinga ssente, tuli baweereza mulimu ng'otugulimu nga kuweereza. Omanyi nga tonnabagenda mu bizinensi yonna sooka owulire mutima gwo bizinensi eyo gyagala. Nze mukutunwaze nga sinaba nakuguza poloti, poloti gye nkuguza nina okubanga nange njeyagaliza kuba amanya ga okuguza awantu nange wenjagala. Ekintu kyenjagala bwe nkiguza kiba kitegeeza nkuguza ekintu kyenneesiga nti enkya ne bwobanga sigwa kiguzi nange nsooteekawo aseti yange, nsooteekawo propati, nsooteekako ekizimbe, nsobola okuteekako amaka, nsobola okukolako ekintu kyonna foundation. Kiba kitegeeza nti nange ekintu kyenkuguza bwe manga nekuwamu akafaananyi nti fine nkiguzizza naye obanga tokiguze nange nsooteekawo ekintu ekibanga kitambula mukama wange. So tukola ku nsonga nyingi nnyo, tukola ku nsonga za transfer form. Abantu abasinga agula ettaka ne bamusayininga transfer naye nga tamanyi akomye bukomi ku sayininga transfer, ne transfer tokoma bukomi awo kubaako ebintu ebigenderako bingi. Nze olwo bwe nkuguza ettaka wano nga liri mu kyapa liri mmannya gange nenkusayininga transfer nenkuwa n'obufaanyi n'ebigenderako, mulandi ziriba terikyuse. Kati ogenda mulandi z'abantu abantu baffe tebabimanyi nnyo bulungi, so tuliwo nga tusobola obayamba okukola ku nsonga eyo n'okutwebuuzaako kubanga ebintu ettaka si buli omuntu yabitegeera. Naye ujjawo n'otwebuuzaako twebuuzaako ewaffe nti tetujjaako wadde n'ekikumi ne tukubuulira ensonga nga bwe zitambula n'olemu akuba nti otomera ogwa mu bantu abakyamu. Tukola ku nsonga eza waliwo prosesi ey'ettaka nga likinnamana kutuuka kufuna kyapa. Ttaka erya njogera ku ttaka erya private land, private mile land ery'ebyapa. Ettaka nga tinnaba kufuna kyapa nsobola okuba n'ettaka lyange nga ddene nga lya yiikas bbiri ne nkuguzaako yiika emu. Yiika eyemu gye nkuguzizzaako jjukira eri ku kyapa kya yiika mmeka? Process eyo etandika era oba olina okufuna abasaveya abakugu nga gwe mulimu gwe twagukamu gwe tukola okujja ettaka eyo nenkulambika bulungi ti kuyika ttaano portion gy'oguzeeko y'eno eriko obunene bwebuti. Kati okufuna ekyapa wabeerawo awo emitendera egisookebwako ezigo egigobererwa ng'okubala fayiro, okugulawo boundaries, okutambusa process eyo paka wetuuka ku kyapa. Kati abantu abasinga okuleka ng'oli musaveya tosobola bitegeera ebintu engeri abantu tubibayambako kuba naffe ettaka litutunda ebisinga tubikola era ffe ettaka lyaffe kusolo titugenda oditeka kusolo ti okulitunda ng'emitendera gyonna tumaze okukola ki okugituukiriza egyetaagisa. Abantu baffe abeebweru abasinga tukontakitinga nabo kubanga nga najja ewano lisiti y'abaana abeebweru abamu abagula ettaka lyawe nga tubadde nalyo okumala emyaka nga isatu nga bamu tebannakomawo tubayambako tulirabirira ekitegeera tubawa updates bunaku ebikwata ku bintu byabwe ebyo. Emabegako wali obuzibu obwaliwo bungi naye abantu abasinga bwe bagenda nga batumanya tuzze tukolagana nabo. Tuyina accounts zetugulawo n'abantu abo ab'ebweru. Fine, omuntu ayinza okubanga essaawa etasobola kutuuka ku kifo ekyo kukirabako naye ng'ayina contact person yenna ali eno gw'asobola okugamba nti ntuukira wali ondabire ku kintu kyange abonawo tubaaniriza omuntu abeera mu mbeera bwetyo kubanga abantu abasinga oba abamu basindika abantu baabwe wano ne tumutwala ku kifo n'akiraba bulungi naye emiwendo n'ensasuligana tukwatagana ne kiraya nti oyo wonna waabaali ne tulengeri gyakola ki gyasasulamu ekifo kye. Okwewala ki? Okwewala nti ssente zino zagenda okuwa muganda we oba relative ye yenna oba omuntu yenna oba mukwano gwe nti abantu tetufaanaganya mitima. Tuli ba land surveyors
Land surveyor kyeki? Abantu abasinga bakuyita kupunta oba okupima ekifo ky'oba olimu. Okupunta oba okupima ettaka toyina kuba ku private land, toyina kuba ku freehold land, toyina kuba ku ttaka lyonna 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 ery'ekika kyonna. Ettaka lyonna ekifo ky'olimu kikwetaagisa mukuutu mwebaza okumanya ekifo kyali kyenimu kyenkana kitya. Abantu abamu bali ku bibanja naye n'ekibanja kirina obupimu, tekikoma kuba kibanja kyokka. Omuntu bw'akubuuza ekibanja kyoliko kyenkana kitya, oba olina okuba ng'omanyi obunene bw'ekibanja we kifaanana. Ekibanja oyinza okuba n'ettaka lyo nga ddene naye nga tomanyi boundaries zaalyo. Boundaries z'ensalosalo, ensalosalo n'omanya nti kati ettaka lyange liva okuva kuno n'eri waliwo mmita bweziti, okuva ku nsonda eri ne ku nsonda eri waliwo mmita bweziti oba fuuti bweziti. Okumanya ekyo olina kuyita mu surveyinga oba kugula boundaries oba kupunta kupima. Ebyo byonna ebigabo bitegeeza ekigambo kitya kimu. Service endala gye tulina waliwo kye bayita land title processing, okukola ekyapa. Nze nga field surveyor, kubanga mu process eyo babawo gwe bayita field surveyor, nze field surveyor ngenda ku ground nti mukuutu mwebaze naguze wano ettaka lyange 5 ku 10 naye gwe naguzeeko alina ekyapa kyayiika, njagala 5 ku 10 njawule ku kyapa ky'omusajja oli kuba yanguziza mu ttaka. Ekyo tukiyita land title processing. Ekyo tukikolako tukuyambako ku mulimu ogwo kuba gwe aba mukama waffe, tukuyambako buyambi kuba gwe oyinza okuba waguza ettaka naye nga tojja sobola kukola ekyo kuba toli field surveyor. Kati field surveyor yakola omulimu ogwo, nenzija ku ttaka lyo ne npima bulungi n'ebyuma ebirungi bye tukozesa ne nkubuulira nti ye kyewaguze kiwera, ne nkola ne ndikodinga data oyo ne mukola bulungi, tulina emitendera mingi gye tuyitamu awo, then ne ntandika omutambuza mu processes ez'enjawulo. Bitongole ebya gavumenti mulandi ze ofiisi ezeezi eziri mu mateeka eza gavumenti mpaka otuuka ku mutendera gw'okufuna ekyapa. So omala okufuna ekyapa era bw'okifuna era wabaawo kubanga ekyapa ekyo ennaku zino ekyapa wekifuluma bwe kiba nti kiri mannya gange Degwashias Katimbo, era bwe mba nsalako poloti eri era ekomawo ng'eri mannya gange wadde gwe wagigula, kaakati bwobanga nakuguza mu ttaka mba nina okusayininga ze bayita transfer form. Transfer form ezo ze zikuwa olukisa nga luva gye ndi. Okukyusa ekyapa ekyo kiteeka mannya go, mba nina okuwa akafaananyi kange, mba nina okuwa photocopy y'endagamuntu yange oba passport n'okusayiningira foomu eyo. Kati foomu eyo era abantu abamu nga toli mukugu mu bintu eby'ettaka eyinza okwema okujjuza kubanga wabaawo emitendera gy'ojjuzaamu. Wabaawo gwe bayita venda, wabaawo gwe bayita pacyesa, ekitegeera kati foomu eyo era eva mu venda. Service endala gye tukola tutunda n'ettaka plotsi mu bibuga ebiriraanye Kampala ne mu bitundu byonna mu nguudo zonna ezingira n'ezifuluma ekibuga Kampala. Tutunda plotsi eziyina ebyapa n'ezo ezitayina naye nga ziri mu makubo matuufu. Tuyina plotsi zaffe mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bwe nabadde nnyonnyodde ku nguudo eziyingira n'ezifuluma ebibuga ekibuga ekikulu. Tuyina ze bayita business plots, tuyina commercial ne residential plots, tuyina n'ettaka erikola mu agriculture kubanga eriyo omuntu ng'ayagala poloti etandika, ng'ayagala wakuzimba maduuka,
Ebitafaanagana ate n'oli ayagala ey'okuzimba amaka. Ne baayo omuntu ng'ayagala ettaka lya kulundirako. Kati ono ekirowoozo kiba kya njawulo okusinga oli ayagala aw'okuzimba ennyumba etandika. Kati omuntu ng'azze ng'ayagala waakutandika kulundira, waakutandika kulimira. Awo bonna tulina pakeji yaabwe era mu sitooko mweri. So tukola ku bintu ebirala bingi nnyo. Tukola ku ze twandiise architectural plans oba building plans. Ku mulembe guno gwe tuliko tekyandiba ekirungi kuzimba kayumbako ne kaba katono katya nga tekalina pulaani. Pulaani erina emigaso mingi nnyo abantu abalala gye batamanyi. Pulaani eyo bw'omala ogikola eba n'embalirira. Wasobola n'okukolera pulaani y'obulungi oba ya ssomero oba ya nnyumba oba ya ne bwe ba factory tusobola ogikola. Pulaani eyo bw'ejja erina ebintu by'ejjirako, benefits ezijjirako. Pulaani ekuyamba okumanya pulojekiti gy'ogenda otandikawo ogenda giteekamu ssente zenkana zitya. Pulojekiti gy'ogenda okukola egenda kuba efaanana etya. Kubanga pulaani tugikuwa tusobola gikufulumiza mu 3D nga structure tonaba na kuwezi nga structure kubeerawo osobola n'okuba ng'ogirabako mu 3D ekitegeera n'oba ng'ogirabako. So ekyo nakyo tukikola. Tukola ebintu ebirala bingi. Tukola ekya construction. Bantu bangi abazze batukontaktinga ku nsonga eyo era banji betuzimbidde obuyumba naddala abaana abatali wano. Abamu batya seminti, bajja kuba seminti bloka, bajja kumpa mbi ebintu bwe bityo okubyewala bw'osayininga naffe contract tubazimbidde ennyumba. Okubyewala ebintu ng'ebyo osayininga naffe contract ne tukolera ekintu ekirungi n'oba nti ennyumba yo nga bwe tugikiriziganyizaako n'ojja wano ng'onona biki ku mitendera gye tuba tuyiseemu naawe omuntu gwe tuba tukoze eki tukanyiza naye. Contract zaffe ez'okuzimba zitandikira ku luumu emu etandikibwako era tutuula wansi ne tukuwa embalirira mirundi ng'esatu ne tulondawo ffe buli nsonga yonna gye tukola tutambulira wamu ne kilayanti waffe twewa amagezi titwegulumiza nnyo ng'abantu abaye bandibadde. Twewa amagezi ne tukugaana munnaye ekintu kino bw'okikola bw'otyo oyitawo n'otabanga titwagala nnyo omuntu kumala gakola kubanga omuntu agenda otoola akasente ko kateeka mu kintu aba ayagala afunemu ekigenzeemu ssente ezo. So tubikola bulungi nnyo ebintu ebyo ne tubanga buli kimu tukikola. Tudiringa ne mu bintu ebya hardware items ebizimbisibwa tukolagana n'abantu baffe n'oba ng'ofuna ekintu ekirungi ky'oyagala n'otafuna bicupuli. Tuyinawo n'enkola ey'okusima amazzi masomero ewaka. Kati ng'ennaku zino tubadde mu kyeya omuntu yasima oluzzi lw'ewaka abawanjawulo nnyo ku muntu agenda ate gye baalagiridde mubaayo banji ne wano amazzi gaba gago gwaba agayina ewaka. So eyo enkola nayo tugiyina n'ebintu ebirala bingi bye tukola. Endagiriro yaffe tusangibwa matugga wokka. Tufunyeemu challenges n'abantu abasinga abeerimbika mu kintu kino kye tulimu era complaints tuzifunye wano okuva mu clients baffe bangi. Naye abantu kye nandibasabye nti batambulire ku contacts zaffe ze tugaba kuba ziri namba z'essimu bbiri. Teri muntu mulala akwata nnamba ezo. Omuntu aleme kulinnya bulinnyi takisi oba entambula yonna gy'aba akozesezza atuuke butuusi matugga agende kuli woofiisi gy'akoze eki gy'asanze. Bizinensi eno gye tulimu erimu abeerimbikamu bangi. So tusangibwa matugga ku 11 tuli opposite n'ekkubo erigenda ku ddwaliro lya gavumenti tuli ku kolansi. Omuntu yenna asobola tufollowinga ku YouTube kwetuli, Facebook, ku buli mukutu gwonna oteekamu butesi KATS DEO Surveys Limited baba kuleeta. Omuntu asobola n'okuva e Kampala ng'atambulira ku Google n'atuuka wa
location yaffe kweri. Enamba zaffe ez'essimu tuyina ya MTN 0772 050551, neya Airtel 0750 192 549. Zide mu Luganda MTN eri 0772 050551, Airtel eri 0750 502 549 ze namba zefuka zetukozesa tusangibwa Matugga. Matugga kiri ku Bombo Road okuva e Kampala ziri kilometers ziri mailo 12 obanga ove Kampala ziri mailo 10 n'emu obanga ove Kampala.